bannayuganda bannange beebaza okujja, beebaza okunjagala, beebaza okumpagira. Beebaza okumbeererawo kubanga nze kennyini sikyayinza kwefunako nze nga nze bitundu 3 ku 10 nga byange, ebitundu nga 7 ku 10 bwe mwabitwala. Nkitegedde leero ate nkitegedde nnyo. Mwami Meddy, bannange neebaza bonna abambeereddewo. Neebaza Keti, thank you so much. Radio station zizonna Keti yabitegeseza. Nkusezinga. Neebaza radio station zizonna, neebaza bannamawulire bonna. Ku mulundi guno mubadde so positive. Sebuya, this time okoze olugambo olulungi. Sebuya, come here. Linda Katono. Nabbanja ali mukizimbe. Prime Minister. Are you going to the Prime Minister? Basitebe n'abanyamo mukirize tuwanirize Prime Minister Nabbanja tukube mu ngalo. Ayima Misa Kalanda Mama Kampala Prime Minister Kasolo naye mwali ajagase kumalala muyita kisoboka Musanja Wenzia Tuwanda Ndabafondo ya mwenye wali Mwenye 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 Meza hiyo. Okay, wanangu Prime Minister, asante kwa kanisa. Niwaje kubai kwa ndoni ya Katalonia, hapo ndio mseke. Wewe kwa wabantu, wewe ndio kwa wale hivi. Mgambo ni kile kama kumi, uko sasa ndio. Mimi ni kama kumi. Wewe ni kwa wale ndio. Yaniza, Prime Minister. Oweekitiibwa Prime Minister, mukama wange neyanzisa ne muyanzimbe okujjako. Baminisita si mwenna wali wano, mulabibaga Kasolo, mulaba olinalibwekiwala, mulaba afaani etamuya oyagambye essaala kwekanya kwenyama naye tekyebiruka. Neyanzisa ne muyanzimbe. Okay. Okay, please, I know. She was only enough, we have a chair about the party that you must say. We naturally have to knock on the retreat. I told you to be the mayor of it. To our very staff, we get on it. See, I'm going to have to go and I'm going to go to the community. We're going to travel.